to go Uganda, you're getting at your sins, you're quite in good rubber. I'll put you subscribing, sharing, or commenting. Sakono Queen, some to go Uganda, you'll get it. To Gamba Tina, we will invade Kana Sigatia Kunsakumbria, so Sakono Queen was a Saliza Vulijo. Zeka Kalam, the answer at the Liku Camera. Mbali Creation Center, in Vajita International Freedom, Vajita Nang Finals, where to Ndenga abantu abalala okubatenga tujjane tubawo nga abajulizi nabigezaako okubatenga bitambula mpulampula kasokamala okubatenga kujjukiza ku bibo oganika nachete product banagabiri sausas basangima ku accessibility Dr. Senjobe wasinga kujjanjaba okubatenga musinkana ebisobola okubatenga bigatta bulungi ako ku Sheikh Amri Kakomo alomba dua sangwa nasa na kabulengwa osobola okubatenga ebizibu ebikusumbula ogendayo nakuyamba mu bizibu bigezaako okubatenga bikutawanya mpulampula okujjukizaako ku Derek Auha Investment tunda mayinja gasi okubatenga kulabisa sa obulungi mu kitundu kyo mu nyumba yo mu kikomera kyo asangira ku step by step ekisasi wali obose okwata kuba kunamberi wa screen yao ebidoso kwateka bigata bulungi mukujukiza bi 7 on x ray busika pe bayi mukabi akaga ngirambe na musambu mwezi guno kuyingira nusu kasambu zo kazo kaya akaga jano ita abantu abali evumba na abantu abali zero gayi abali ebusika gwerange na kuzomweze 10 na musambu South Africa ngena kuzomweze musambu mwezi gwo munana Lydia Jasmine ajja mu kifwa kita Copan Mix Launch, kuingira brand bitano rani yekumi tano. SN Powers Cashmere Class mbategese. Lawrence Songe Changa, abetuwe South Africa mrani baga, awe chugwera mpola mpola. Sebo saidi eno nino mkulu yabe, mkosi kwedi yosini. Echinde ese wano, kugeza kukwatenga, abantu bade bageza kwa labi mbibi bata tigira. Yeah. Kwa kugolo, kufineri kugolo, kanzo nipa duka wali yangi bate, yeah. Au nawe nawe tuwagalo tigira, bino mbibu. Omuntu wachibundeko bibino wa abanga tachitigira. Ne yanziza kakalamu. Osoki ya danja kubuza kumuntu ina alava Uganda vyogere. Kweba binyo. Babuza yaka wali Boston. Wali Boston. Massachusetts. Wali Massachusetts. Massachusetts. Massachusetts, Boston, abali New Jersey, abali mu America, abali mu diaspora, wonde no mu bawarabu yona abana batulaba, abali Bahrain, abali Turkey, abali Qatar, abali mu Oman, abali South Africa, mwe bali kwena namulaba Uganda byogere. Nze bampita budi abi mu Uganda, nanianzizo kubanga nange nzija ko kumukutu, ogwa Uganda byogere kakana. Abantu bagera kungamba mu ngo musajja tumutaddeka, onti ono ikaye namba bi. Yego kaya wisdom. Kaya wisdom bamu go be sempale nyimbi. Ne kaya wisdom tasobola kulaga magurunga gaga. Eh agalaga sema to waiting kuri alina suti zirandi yagalagira kati. Agenda Netherlands. Yeso saja muzivu nyo. Na ye. Njagalo sokote metemere muko. Omuntu abadde tagobera radio Simba, omuntu ali mu mawanga agenja ulo, omuntu ali obulize chebayita International Day of Freedom olunako olwa lweddembe. Yeso. Ali radio Simba lwetegeka. Na ulira nti waliwo mupira gobaita nesambira byange. Kiki kya enzo kufuna mu. Ekyangu. Okusokera ddala bo ulira chebayita National Day of Freedom andoza radio Simba ekintu chebadde ekola chekintu chokka. Cholooza konti ndoza mumpuliziganya mu mayengo ga radio. Radio eno yekyasinze naddala mubaweereza mu lulimi Oluganda. Osobola wakana nange oba n'owakana ne keyboard yo naye kiri ku statistics. Oba n'owakana n'essimu yo. N'owandiika ekigambo ky'oyagala. Era nze nina musobola kubanga ndi part of the team ya Radio Simba. Kubanga ndoza buli omu ayayanira okubeera waawo. Bw'otunuulira amayengo g'empuliziganya naddala abantu abasobola kubanga bagoberera ebintu nga gye tukolamu ebintu. Simba yakolanga ekigunda. Abantu ne bakikopa ne bakibuukira. Kidda. N'era kigenda komawo. Bw'otunulamu okondooza olw'abantu abayiiya be tulina nga bakulemberwa JJ Ssemanda, omukulu oyo Musamu Ekitiibwa, ne bayiiya ekintu kye bayita n'eyimbira byange. Ne Kapalaga mweshara. I think ne Kapalaga oyo naye oyinza omuyita veteran. Anje Ssemanda kibadde gamba buuze eka bali mu US. Yes, sir. Kubanga y'omu ku bafaani n'abawali. Ya, kati nze ndoozaamu ko nti Radio Simba y'eradio esinga okubanga ewulirizibwa ensi yonna, naddala mu mpeereza ey'olulimi Oluganda. So, bwe tudda ku n'eyimbira byange ne National Day of Freedom, lwe lunaku abakulu abakuli ebyokuyiiya ebigenda kumpeo ku Radio Simba nga bakuliwa omukulu JJ Ssemanda lwe yalaba nti asobola okubeera nti asobola okuyiiya olunaku abantu ebiseera ebisinga naddala katugeze babadde mu COVID abantu babeera n'ebizibu ewaka abantu babeera n'ennaku sukaali wa mutwalo sabuni wa mutwaro sabuni ya womu abantu bachaina era ne sukaali ajatuukayo amafuta alowe na basanga yesa kakati omuntu n'abeera nga talina olunaku lw'asobola kubeerawo ng'alina kyebayita essanyu bwadde waka mukyala ayomba alinga ekyokoola kati nolwensalawo osobola okujja naku ayagala nga tekimazeeko mulala mirembe
twesambira byaffe tweyimbira byaffe tweyogerera byaffe tweyambalira byaffe in fact dress code eri bituli bituli byerera abaana bali wana abasingo balabye nange bwenva wano ngenda kugendera nsulemu ekikumba kisegera so lunaku lwanja olwo naye mu kusookera da events ezibeeranga tetunaba kugenda eri olweggulo aba contestants gye babeera we batandika okuba endongo naddala abaana abadde bayitamu ku mpewo tubeera n'ebintu bingi nnyo naku lwa unfortunately ntageddeko nti tetugenda beera na pikipiki ezempaka simanyi nsonga kinejo gye yakiŋŋambyeko naye abadde bagoberera n'ebimira byange tubeera n'esambira byange omuga gw'abantu tiimu kumi abasambi kumi n'omu kyetulaba wano naye nga abasambi abo abataano babeera bakyala golkipa ayina kuba mukyala nga gyewaliisa ejjaze nogamba akakumba ako baba kajaze kaseno kanyumidde wano gomesi abakyala abaami ne bambala amakanzu mu kisaawe kyetulaba wano mu buganda kimanyiddwa nti gomesi n'amakanzu byambalo bya buwangwa nti omuntu okubyambala eitha aba agenda kima muko oba akyadde ku buko ebintu nti emikolo egy'obwobuwangwa kisigala kyambalo kakati wano ffe twasalawo ne tulaba nti bwe babanga emipiira egya bulijjo omuntu asobola okujja n'ayambala jeze n'ayambala n'akapala kampi nga kendimu kano olwaleero kirabika kityomuseseseeseeko nedda ndya bulungi kati niwe nagisesa empale ekyo omubiri gwegwo ate nsayo nka nga nkolola kitutegeera so omuntu bw'ayambala gomesi sooka ojje katondo musajja sajja onenge soka osembire kwali katondo jangu wano booti yita wano booti ojje twogere bulungi ekyo kyebaita National Day of Freedom empale eringa kateni naye nga era kyekyo tuula wano tofaayo nja kuyita nga tugenda okwogera oli bulungi kale tugere maasi banne nkunyonyola nti eki ekimakinga okuba nti kino kyeyambadde kyebayita bati empale olunaku lwe tuliko kyonna kigwayo nti byange tugere maasi toka otuule so kakala n'omuntu alaba uganda byogere mbadde nkutegeeza nti guno omupiira tonagula bako walala radio simba ekopeddwa mu ango zonna bakopya amaloboozi bakopya abakozi ne batwala abakozi ne bakopa simba byekola abakozi ba simba abasinga bagenda bulaaya katono nnyo ababa wano ne bagenda ku maredio naye kizibu nnyo okusanga nti kontenti wa simba omusanze ewalala bwogezaako kubanga wetegereza ebintu nga webitambula so nja kutegeezaako nti tonalabayo tiimu eyambala jaze nga kanzu namagomesi ekyokubiri ekibeera mu muzannyo guno gwe mupiira ogukyasinza okubeera ogw'amangu eddakiika ziba 5:20 nga tuwumula kano kebakwale bati nga batakula egundi bekategeeza kati omupiira ogwo nga tegunaba kutandika tiimu zombi zeyawula emu negenda ku goolo y'erinda nedda ku goolo y'eno munembira byange awedde tubadde tutandika nga nti omuntu asooka ku mupiira ng'abadde ayavula n'agusookako mu senta weguli n'agukwatako oyo aba ayina goolo emu mu kisawo era nga tutandika ayina goolo emu abasibi bakapapula mukimanyi ebeera handicap bonabona abasiba betting agusookako aba amaze otteebago kati kiteeza nti gugenda otandika nga asoose okukwata ku mpiira ayina goolo egyo naye olwaleero olwenkuba nti ng'omanyi enteekateeka na biki ebibaddewo tiimu ezimu zituuse leeti nendaba nga kiyinza okuba nga tekijja kubeera feya nga tiimu emu etandise nga bagikubye goolo emu nga tetesambyeko nze neŋŋamba nti kale asoose okukwata ku mupiira olwaleero tukikoze nti y'aba asooka okutandika omupiira aba kyebayita okumala omupiira mu senta naye nga okuba okumaliriza omupiira omuntu asooka okale nga eddenge erisooka naye wali kibaddenga nti asooka ogukwatako yabeera ayina goolo so nga gugenda otandika nga akutte ku mupiira ayina goolo emu ku bwereere asooka kalamu byebimu ku bintu byosobola okuba nga olaba mu mupiira gu nekyenjawulo kirimu nti bwe gugenda amaliri mu ddakiika ez'ettaano nga zisambiddwa abakyala be bakuba penalties bali 5-5 buli ku tiimu abakyala bazikuba paka lwe tufunako negenda wa ku finals ekyenjawulo ekiriwo omuwanguzi awangula akakadde k'ensimbi kalamba era wembasa erabidde ndooza nembira byanga yasembayo nga covid tanaba kujja omukulu baali bamuyita pampa wembasa erabidde pampa yawangula akakadde yalina tiimu yasooka ku kisaawe n'esembayo ku kisaawe kubanga wano tovaamu bw'owangula asooka osigalawo n'olinda owookubiri bw'omukuba n'olinda owookusatu yesi enjawulo eriwo oluba okwepampagalika n'owangulayo omu nga kyekibonerezo ekisinga oba olina okusigala wali ku kisaawe olinda omulala gye omuwanguzi aba afunaki akakadde k'ensimbi eza uganda miliyoni emu eya nsimbi za uganda yesebo ate ezo zesente entono ennyo omuntu ali mu nembira byange obakubanga zino tiimu
zibera za ba, participants ababera mu nyimbira byanga batuse ku finals za 2024 no buli omaba ino kujja ne team yes yaba sambi 10 nomo nabamba de Gomez na makanzu solo kubanga kitambula yes ebo Sulaiman bukati ene kola ko bukati ya kola yes batuse ku finals za 2024 no buli omaba ino kujja ne team yes yaba sambi 10 nomo nabamba de Gomez na makanzu solo kubanga kitambula yes ebo Sulaiman bukati ene kola ko bukati ya kola yes okay malize bafuna awo now bale nyalo temere muko kumanya gabantu abazene team ezenja ulu abantu bawulira pampa zinotegeza achili abaye bidacho unfortunate rwalero bade silina nyoma nyane nga ninabe manyiko nalabe ko alugo baita suite ekelea Sulaiman so ako sura so kwa jeka tuno olundo za singo gatagira sura singo batagira ba participants ababande mbira byanga batiso kufaino amanya akati amanya agamu ngajukira gamusigajukira atuina kazikomba atuina shaiti tulina magazini tulina nyuma ngabadi bedida chavo eh bonde bali munsi yawo ya nembira bila nenga tisula unokanzo kemunyenyore ngabola ba munsi okuyimba tulina Joseph Chameleone yesebo nenga ye Joseph Mayanja edideri nyalikola sente nakanga mu ndoza ne palace yali asoka ko Italizard obojukira so checho omulabi omukuru omulabi obachi kozati ya simanyi buya kula bulungi Kakati, Sulaiman, naimbira byanga guno mwaka gwa kumeka. Guno mwaka tukugenze mu gwa musanvu. Mu musanvu gwa munana twatandika 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 2031, 2032, 2033, 2034, 2035, 2036, 2037, 2038, 2039, 2040, 2041, 2042, 2043, 2044, 2045, 2046, 2047, 2048, 2049, 2050, 2051, 2052, 2053, 2054, 2055, 2056, 2057, 2058, 2059, 2060, 2061, 2062, 2063, 2064, 2065, 2066, 2067, 2068, 2069, 2070, 2071, 2072, 2073, 2074, 2075, 2076, 2077, 2078, 2079, 2080, 2081, 2082, 2083, 2084, 2085, 2086, 2077, 2078, 2079, 2080, 2081, 2082, 2083, 2084, 2085, 2086, 2077, 2078, 2079, 2080, 2081, 2082, 2083, 2084, 2085, 2086, 2077, 2078, 2079,
kati guno mwaka tutuli mwaka gwa munana alala mwaka gwa mwenda gwa mwenda tuli gwa mwenda yes yeah. Kubanga twayo just twatayo mwaka gumu na yeye atetwa mantu gukolo mwaka gwa covid yes yes gwali gufude yetu mantu guyunga embakazo za gwera ku Simba mu studio okay yes kale eri abatulaba abatugoberera mukasera kana obudde zili sawanga sawa 10 sawa 10 na yaba abantu batanise okujja wano sawa sa mukago gwechiro wabadde wababadde batunde ebyokulya abadde bo batwanise ba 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 basuzeo kino ki atajina kino ki kibera cyanja unonyo ku ma radio za malala okubatengola abo muntu nti asoro yingiza abantu kumacha nenga tanaba tebana babera bade no mwimbi no mwe yabaddeo nenga activities cyagenda maso mugeriye mu bendala we mutaniko kwegeragera nyanga Simba na ma radio amala muwetu wala mutia kati Simba iyo ngayo teina gwevuganya naye abana bakoma wabo abatandika ready erwa tebavuganya tebavuganya tebachavuganya batia Simba tevuganya tevuganya teina gwevuganya nayo Simba yevuganya yokka monyonyore boti radio Simba bango kutegorias no muteka ku Daudi anti ebintu byetukole bisi kale byawulire walala ku radio bato byulide ku Simba manya at least kuliko ekikoppe nga chava ku Simba Echo sobolo kuwakana ne keyboard yo ne iranchi kugambi. Sula. Abantu abasasudde omutwalo mutwalo. Abantu bano bali coding ennyimba. Abantu bano beyize ennyimba zaabwe. Abantu bano. Abantu baze kulaba ki specifically. What is name? Abantu baze kulaba neimbira byange. Neimbira byange atwamutandika watwamuyia. By then we atandikira 2014. Nze nali just producer. Na ye timu ya soke lako kwaliko Kapalaga, kwaliko Rashida, kwaliko Jeje. Ye timu ya tandika. Timu ya dako nekubelako Aliana, nekubelako Jeje. Nekamsungusungu ya liko social media. Nani yao mula, nekapalaga angachea liko. Rashida ya soko vako ni wagende welu. Nekapalaga na ina wagende welu. Netu watanika neimida bia angenga nze, nkula just in productioning and producing and producing nzi. Nebo tuwa mutanika, tuwa tula ntuga amba, chichio muntu cha sobolo kubereyo. Nakola, mubusera bie vye dembe. Nti abantu banja abereyo na imbe nyimba. Nazimumunya bumumunya, ngari mukoza angoye. Edda tuwa inanga, omungo belao, Onya tanika lwalirwa mukaga esawa mwenda twachikuba paka budde kuncha kitageza ngenga silwe bimwe lwalirwa yes, yes. Abantu banje nyo bawulizange nyimba zo luzungu
Narugege. Narugege nya nene ebuza ayimbe kigambo kyekyo ndoza agamba ndozo wa masameru. Yes yes yes. Kitegera. Yes. Nenga ate mu South Africa. Tekiriyo na ija seja mu kyefananiza bwefananiza nto wa masameru. Uko mukomboti. Oli agamba wa masameru yali dembuzi kati twagala nye ekintu ekijjako omuntu stress. Yeso ngala kitu watandika ne imbira byange 2014. Okwamba za basajja midebe donga jino mwali mutegeza achi. Simba ye yauka nayo ka. Yes. Tewali wo bali asambi. Daina buzibu bonna. Tewali wo yali asambi de mupira mukanzo bagomisi. Ah. Fetu chini Afrika. Baba. Osabulunji. Oldo. Obulamu kilia chikumi ku chikumi. Katono njoka tu. Okay. Dinjagalo. Osubira yo mwana wo muntu kwagala mu emye midebe do jempale. Eh uno mutwali. Omwana wo muntu deka nkwambaze tufai. Okay. Twabigonza. Wana ine bibuzo byanga. Agenze yo yagenze. Sula. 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 Sula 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 sula. Seba mwa mkulu ina ye bibuzo bye mwamba mbaze mpale nene. Sula. Aha. Oli bulungi. Ndi bulungi mukama wange. Osa bulungi. Nyo. Golaba oyamba do weddeyo si weddeyo na ye okusinziira ku mulamwa gwa lero esebo nange ngambi zaka nekolere byange na ngenzo tuke eri atuse ku DT sola buli omuna soka na mfuwa fuwa igwe samba de damage samba de bituli na ye nange ndabi dawo nga buli omagamba ye baba checho gwe wera balaba wochi olowozo bakurentinze ngoli mga mucha kumeka mu basinzo kwambala lero Rwansonga sinza kwewa kifo na ye abasimba n'abalabi beba nampe kifo nze ngomuntu oyina omwana w'omuntu gwenza okuyingira mu leero obogera kyusa ku ngoyi olwa leero hey. Biddenje omumanyi omuwulira buulizi ogenda mugamba otya nkubuulire akafe kye Kale, tuchagena mass of course in activities ezenja ulo, echiri eno mupira, side eri waguru waliyo okuimba yukugeno kwatenga kutandika, tujageza kwatenga tukuwa ako kasavu kanyama mungeri emu obendala, wabadeyo, bali mukulambula, bali mukuuga, everyone aliape, era everyone ageza kwatenga kwa activities ezenja ulo, so nsaba oyongere kwatengo tugoberera kwa kutonensi yange Uganda, takumi na mpira aba nkumbiri. Wow. Amanyanza sarongo samoku baby sare wazimu sanitizer. Eh. Eh azala balongo natabazina. Wanji. Nsarongo sarazala balongo nasibazina. Okubazina batyati. Baba kana kamba ba ozala abana balongo oyino kubazina kubamala. Nsaba malako. Shoko shoko tudilemu. Okuzina abalongo jeji. Okuzina abalongo mu Buganda bagamba kwe kumala abana mukolo mukolo nambara makanzu na meko vina nazarao yoshegera. Awo umbo kwe kumala ne mukole bwe muri emere ne musiba abana mu bibo nzo sirabikola. Aishe mu kama wange gwa gamba bodi oyanjwa nze ne yanju denze senga wa salibu. Mama shoko tubulire. Enyambale yo. Anya kukoze kwa kutestesu unakuluwa leo. Enyambale no na suso njilo wezako. Weneba sana ngamba kira kule diyo simba. Kwa kukua puto ya kaya diyo simba. Ngamba kankere kule designi. Nabe kampara. Mbaje kochila bandozo labe ngato. Ndibi yange. Yate nakara katichila laba kwa anjimiramu. Anjimiramu ajemu webili. Uwange liya suso kunyuma. Soko tukuli kaha. Kana kwa kumutese ukanyo nyo la kulaba. Kana kwa chakati kumutuwa. Kana kwa kumutuwe. Nalo mweba tanga nyo kudia. Kati mweza kwa agenze mfumbio. Nika payo kwa dekake. Nika mba kaja kukolero msono. Zaya runda vya konga mfuruma na kona aseka. Nika mba kari zentemi. Adika nakari kumasu kikachi. Kano. Kano waita gari maso. Kano mbuganda. Ukanyo nyo hati gari maso baka tegira. Adika nakari kumuwa. Kana wakata masiki batu gamba. Mwambale masiki ulade wale meba kuata. Naya trenze yange. Ya santa iza kwa santa iza yato kukwa korona. Kati nwemba nga samba de, mwemba nyamba de, wale na kusora kumbwa ata, iranze neye kumye, ntika kasanya vyo kambara, basi kunye kwa demona. Eyo, bajita wate maske, bajita wate maske, soku nyinyo la kula, bajita wate maske eyo. Eno, bajita kafumba maske, bituli tuli vyerere, bila kata kabyerere, from radio Simba. Eh, yesebo. Kati aha, eno sati,
bituli bingi bajita sati chewe tujiteke basi jirabanga eto wayogada bituli bingi eh oyogada chitufu kwache madenga ndokugamba naye ngade nengamba bana laba tya bachala ndiraba rusobola kuyonsa lewa anisa mba mabere simaya bere kamenya ndiraba gamba kati omukaza awile nyonta ya mabere ngenda muyonsa ko bwerere oda ndo ali mbaga manenga te bafayo yaka baze nebyo kunwa byabwe matire wa mujje wa koze sati nya makanso macha eh wo mtu wa charani nenge yakolera ko ningamba wando kangendela gabe kampala ale nechirala nechirala tukamba kampala babbi basale sawo babbo busimu baba sente zane ku myezi ibede mu mazira simu ngire seyo nenga bakanya bale bwendi sija kubula banaka mno yo musaja no muzindalo anamba siki waja bantegera wendi sokala nakubula de nakamu sok kategoro muzindalo golangira ko ababuze aha wange na disiko tukamba musanta atukamba wangu nafune ndongo namba katike ntwale ndongo eno tuno kujitwala watule matwe ko muzindalo wachili lolo desemo ate mpale iyo yavudde wakuba yo yanda olo sijira aba pale no yali yafuna damage nga sija jambala ningamba no imbira byango mako guddako biri abiri mwe biri no jigondera mu rana jijeyo jo eriko ne bikugu ba je bali rajitereka mufumbiro yesura ye nkoko emese emuka umunya sina chakora ningamba ka kere ndikwa design ngende ncha kale marage na frame ka watu sobola ate sine ngato ze ziri wa enege enege na kusema mupira yo enege nda kumbaga eno najugula yo kana eno ati batu gamba ekamba ra usanga banika muchikubo ni bakunja mwinga to baga ntwa gale lya fi ningamba kalizo we busale kayunga kanyamba leno neno watwala kemu akola roso ndwala ke nakola roso ale nyamba de kadde ati soko tubulire bana abeita abaka bibe kampala kicho solo basu bize sawa zene yeso bora kula chi basu bize abai abeita abeka bya abaka bya bali kampala abeka kampala mba mulira Santa ile je kampala eno kumbe kati ya miaka obe eno beta nuga aimba musi kurejo simba bana mira bake wafe tema subiza endo okubera kujitwala ade kampala minendo ngo nyingi ne kampala tulina antono kuno jabro nya music racha mino kola mtu eso nyu wetu kenda bana gale ekibuka je chiri na fe wape bakala kuchizie yo mtu kama ko kunja batu west site kwira banga ba site mulamu ujimu banga ba site ne site ko ba site jeji ba site zisakala nga weziri taze yongera ko bazire yongera ko miaka 10 simanyi kali soko tubuli kati wola wobola abotu nga bali demo yamba de sente ngamika bana wendi eri ya wafe ne pale najugule 13 215 Katisa ndaka kula 217 nake 13 omusipi pa kunguza kasambu abakata mukata mukate yono pole ba nyunguza kasambu nayo wali wako munda nalongo yakagula kando simali wakagula meka engato eyo wali omurenzi ajinguza omukazi we omukazi ajinguza yafa ajinguza gumubiri eno bajiletere 15 mubiri 14 nazo ngalika ziteresa ningamba abana bange bali zambara kati abana kibachali abato nagamu nemira byange to yamaire bya feka nzambale zinoja zitere koma ko kuja leo style mpya yesemu ate maski yo yamika ate tuna tuna gwe yo yamade ku mutwe maski yo yamika iyo maski eno bampa dempe ne bangamba ta ko maski ne ngamba kale kangere nje ko lele byange we waro ebe tuli kunye binyonyo ngene nange nyume ne kuchenda bye e Kampala tebaina waka iranja gara na bwo Kampala wano wajai mirile wana ngambe we kusinga chineno ne musajja mukanisi wa muziki radio masimu buli chimu e Kampala bitayo ne bibale mara bato yange ne ndiwonya okumanya ngana ne mandwa ze chika angwa to bya aja kumfuna mu buzibu tebaja kusalansa uli namwe ku mibiri nyam kiba chamba le bakita bati ekitwe kibaita ekivandro chenyamba de kibata ekivandro naze wano ngandi mwagizi wa muwala kubata rusi ekereya kubata sweet ekereya omwana oyo muzungu ne asazeewo ajja bayimbire mu Luganda ataba wangule kakati ya ngiride wano sijide saiti ani yatunze yakoze ki ya kutungide chamba ne natungide nza designer wanze esebo mukuru esebo kakati esebo wavude wakango yamba de gwotyo navude wakango muchala musibu de nabana ngumugambye ote nyenze kavumba kolachi nenza kavumba kuwagira suti ekereya omwana wa nakaseke omwana wa nakaseke atenga manje ngwe tude nayo esebo mukuru kadisinga engwe de mujeza yo abwako gena bagambo si changu okujja ko ngabaka kutemonga 2021
nenga tebako kutemu neka kasati enduwe tujizayo engule tujizayo na kaseke suite kere ino kuzeye engule yene imbira byange kakati esebo ayagale okwefunye chambalo cho ina chikolate aja ntukirira ntukirire mu designing nzaka nyini nyini netungira byange neyambalira byange neyambalira byange esa omukuru kakati esebo chakutwali debudde cho kutunga chambalo wanyini nyini mu bus mwemba denzija ne designing je chambalo kino ngabo kya bwenyumye obwakabaka bwa Buganda bwakonye mu stamp kabaka Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri akonye mu stampu Charles Peter Mayiga katikiro wa Banda akonye mu stampu naka tugenti wagire mwana wafe Sweet Ekere ya atenge ngula enejizaye semuto anejizaye nakaseke yesebo mukuru yesebo yetage chambale echo akola ato e chambale echo funa kanzu ebidiriyo jondabe nze ndi designer wo muwendo owo mulembo muwendo mutebi enkumi bidi abiri mugumu enkumi bidi abiri mukaga nokweyongera waguru yesebo mukuru yesebo mwaka bwote mufanana wanji sebo neda sebo buli wabere na imbira byange mfanana bwenti atensinga wo naye lero luno nzizenga mfanana bwenti yesebo mukuru kakaje nende ku mulimo wanji sebo muno mulimo ki muno mulimo ebyokunya byo muntu wa bulijjo omuli amazzi era nga tegatabuddwa mu kintu kyonna yesebo mukuru yesebo wanji sebo mpulira essanyu lingi olw'ekintu kino Simba kyetulekedde Radio Simba empologoma Radio Esinga Simba Radio Simba Esinga Radio zonna mu Uganda ne bogende bweru w'eggwanga Radio Esinga Radio zonna ndi musanyufu olw'okuba nti radio etusanyukidde ekintu etuterekedde ekyebayita situlaze firi tulina amabanja naye kotugerabira tulina sukulu fiizi kotubyerabira naye omwana oyo jjajja Sebanda ne kabineti yo neetegeka n'ebimbira byage otegere ekintu kyabagamba nti situlaze firi era kyesaano kyetulimu nti byonna byerabire jangu okyakale ne Radio Simba werabire ebizibu ebiri mu nsi yesebo wanji sebo omuntu atali wano osuba bingi omuntu atali wano wakitunda akamyuko tunda embaata oje werabire ku bizibu ebiri mu nsi funa omutwalo gumu ogenda osasula ali ku geti ofune kyebayita tiketi ya mutwalo gumu kyemanyi nti akamyu obe mbaata ezo sente zozifuna mu kamyuko ojyokya kale muwerabire ku bizibu ebiri mu nsi ngaffe bwe tuli jjajja Semande Radio Simba mabale kuteeka kintu kino tuli basanyufu nze neyambalire byange kubanga ndi ku bikukujju emiryango n'emmanju yonna ndi ku byange nze ndi ku byange ndi ku byange twitekereya timu esetekereya okuva semuto nakaseke naki na no yabaine ya yesebo mutabani wange munyonyola nti bino byenkoze nze nkomekereza netandikira awo mutabani wange munyonyola nti nze ndeikanga awunzika ensonga zino naye naawe tandikira awo yesebo mukuru njagaliza timu Sweet Ekere ya obuwanguzi bw'omupiira obuwanguzi bw'ekikopo obuwanguzi bwa n'ebimbira byange nga tubutwala enakaseke mu Bulemeezi eri omubaka Lutamagezi Ssemakula tumulage ekikopo nti ffe tuwangudde era nange kanyini ngera kuba omusambi wa mupiira ngera nsuubira okubeera nga ndi tugenda kubeera bawanguzi okujjako nga bakakuttemu ngera bakola 2011 okujjako nga bakakuttemu naye nga tuli bawanguzi wanji sebo anti wobeera ow'amaanyi era ofuna abantu abakola ki abakupinga naye nga tuli bawanguzi okuva enakaseke yesebo oyingira diggo maaki yetuukadde okusamba mukoa sinamanya nteekateeka naye nga kyemmanyi nti bagatuwaayo omukisa gw'okusambako omupiira era ekikopo tukitwala nakaseke tukitwala Bulemeezi nga tukulembeddwa ttiimu Sweet Ekere ya okuva enakaseke kati onaabosamba wanji sebo ngenda kusamba byange nja
kusokera mu golo nzire mu defense golo bazina agana ngende ku choto ngere maikali mu Benzema ja samba wona ndi musajja mu ndabulemezi ndi musajja timu switi ekereya eranga mpagira okuve nakaseke timu ekikoba jontu kitwa nakaseke okujja konga baka kutemu okujja konga baka kutemu okujja konga baka kutemu lewa tugenda nakaseke ne chikoba yanga tinyoje bakijira kubye gola wanji sebo opinanga tinyoje bakubye gola nenda sebo yesede nakusamba nenda yegendo kudda kesambe sebo kozo gabi wera samba na mameka nze nganda sokera mu golo nzije mu defense golo bwezina abula ngende mu striking line kuwanga nze njakala chikoba kutwa nakaseke nesambira byange nesambira byange nesambira byange timu timu kere yesebo